Ministry y'ekikula ky'abantu nga yegatiddwako ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu ekya Human Rights bategese olukungaana n'ekigendererwa ky'okusomesa eddembe ly'abakozi wamu n'obukulu bwalyo. Bino byogeddwa kamishona w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu Dr. Shifra Lukwago ng'ategeezezza nti abakozesa bangi tebamanyi ddembe ly'abakozi era tebali bawa. Era nga Uganda essaawa eno egenda yeeyongera mu nkulaakulana y'emirimu era ng'emirimu egyo gye bakola gitwalira wamu no ne rights zaabwe obeddembe lyabwe. Dr. Shifra Lukwago nga ye kamishona mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu ategeezezza nga olukungaana luno olw'ennaku ebbiri bwe lugenda okuba ttooki mu bizinensi zonna okulaba nga batambulira ku mateeka ag'ensi yonna ku ddembe ly'abakozi. Tugenda okubeera nga tumonitoringa era nga twaseesinga tuteeka ku minzaani n'okulondola businesses zonna ezibeera mu Uganda nga oba zigoberera amateeka aga wano oba n'agensi yonna. Kati katugeze nga mmwe abali wano nammwe eyo gye mukola ku mirimu gyammwe, amateeka agamu ku ge twogerako ye employment law, etteeka erikwata ku bakozi. Simanyi oba mwenna mulina contract wano oba bakeera ku makya ne babagoba bugobi. Kati ebintu ebimu bye tugenda okulondolako businesses n'abakozi okulaba nti abakozesebwa bagoberera amateeka ago aga Uganda n'aga agensi yonna. Ono atutegeezezza nga ku luno bwe bagenda okulondoola eddembe ly'abasuubuzi nga bakolera wamu n'ebitongole eby'enjawulo okulaba nga teritoboolebwa. Tugenda kukolaganira wamu n'ebitongole eby'enjawulo naddala ebitongole bya gavumenti ne civil society ebya bannakyewa n'abo abakozi ba businesses okulaba nga tuteekawo nnyo amaanyi mu culture oba mu nsonga ez'okubeera nti tukuuma eddembe ly'obuntu nga ffenna tujja kuba tubawa guidance oba okubaluŋŋamya nga tubasomesa ku bulungi bwa business oba ebyenfuna ne human rights oba eddembe ly'obuntu mu society. Ate Mujuni Bernard nga yakiikiridde minisita w'ekikula ky'abantu asabye abantu okujja mu bungi era bawe endowooza zaabwe ku byonna ebibasoomooza mu bizinensi ze bakola. Ministry yaffe eya Gender, Labour and Social Development ebayita mwenna mubeerewo okwola olunaku era olunaku lwa kwekubamu ekifaananyi n'olaba kiki kyenkola byenkola byokola oba bikwasaganya bulungi eddembe ly'obuntu. Abakozi bo obayisa otya? Osasula misolo? Ono yeebazizza ababayambyeko okutegeka olukungaana luno n'abo abasomeseza bannansi eddembe lyabwe mu byenfuna n'okuliteekesa mu nkola. Nkola kwebaza ekitongole ky'eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights Commission n'ebitongole ebyannakyewa nga Resource Rights Africa, International Alert, Siatini, Dan Church Aid, neba partner baffe abatukwatiriddeko ku mukono nga European Union, ba Annabel, neba partners abalala. Tusiima era tu olukungaana luno lwakubaawo ng'ennaku z'omwezi mwenda n'ennaku z'omwezi kumi omwezi guno. Era tubayita wiiki eno Koshiraton, ennaku z'omwezi omwenda ne kumi. Peter Wandeme yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulu.